jako akawuwo okutumbula enkozesa y'omutimbagano mu gavumenti. Gavumenti okuyita mu kitongole kyayo kiniita Uganda nga kino kye kivunaanyizibwa ku kulambika abantu abakozesa emikutu gy'ebyempuliziganya ku yintaneti eyanjudde enkola empya mwegenda okuyambira bannayuganda ssaako abakozi baayo okulaba nga bettanira enkola ez'omutimbagano ng'ene gitumye RCP. Gavumenti ya Uganda ng'eyita mu kitongole kyayo ekivunaanyizibwa ku tekinologiya w'ebyempuliziganya ekyandita U yafuna obuyambi okuva mu banka y'ensi yonna. Obuyambi buno bwali bwa nsimbi ng'ekigendererwa okwongera okuttaanya n'okutumbula enkozesa za tekinologiya w'ebyempuliziganya. So program eno gye njogerako ekigendererwa kyayo ekikulu kyakulaba nti abantu baffe n'ebitongole bya gavumenti byettanira enkola ez'omutimbagano. Mu lukungaana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala, Ssekyondwa Augustine nga yakulira okusengejja ebyempuliziganya mu kitongole kino agambye nti enkola eno empya etuumiddwa RCP yakuyamba okutumbula ebyempuliziganya okulaba nga bannansi ko n'abakozi ba gavumenti baganyulwa mu yintaneti ku bisale ebya wansi era ng'ono agambye kino gavumenti ekikoze okulaba ng'ekomya obutinimbe bw'ensimbi ebitongole by'amasimu gyebadde bijja ku bannayuganda. Okwanguyizibwa mu mpeereza ate n'okutumbula obulamu bwabwe. Ogwo gwe musingi pulogulaamu eno eya RCP kwe yazimbibwa era kwetambulidde emyaka etaano emabega. Pulogulaamu eno mu bwimpimpi ebigendererwayo byayo byali bibiri era nga bye bino. Ekisooka, okwongera okugatta ebitundu eby'enjawulo by'eggwanga ku yintaneti n'okukendeeza oba okukakkanya ensimbi ezisaasaanyizibwa okukozesa enkola ez'omutimbagano. Ssekyondwa agambye nti mu nkola eno ebyenjigiriza byakusoosowazibwa nnyo okulaba ng'abayizi ko n'abasomesa basobola okweyambisa yintaneti nga tewali kibataataaganya. Kino nga kigendereddwamu okwongera obwerufu mu mpeereza z'ebitongole bino. Wabaddewo okwemulugunya okw'enjawulo gwe nange kwe tubadde tuwulira nti ebitongole bino bwe biba biweereza eri abantu biyina engeri gye byagala okutta ku liiso oba sijja kubikkirira nti ababikoleramu bakozesa omukisa gwe balina n'ebwino gwe baba batuulidde okusobola okusaba enguzi eri abantu be baweereza. Mu mbeera y'emu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'amateeka n'obwenkanya ssaako ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulamu byakuteekebwa ku mwanjo nnyo mu nteekateeka eno olw'ensonga nti bye bimu ku ebyo ebisinga okuganyulwa bannansi. Kyasoosowazibwa nnyo era kibadde kisoosowazibwa mu pulogulaamu eno ya RCP kubanga tukimanyi nti enkulaakulana y'eggwanga eyimiridde ku byanjigiriza. N'ekitongole ekyokuna era ekisembayo kye ky'amateeka n'obwenkanya. Emirimu era mingi nnyo egikoleddwa okulaba nti amateeka n'obwenkanya bitumbulwa naye nga twesigama ku eno pulogulaamu eya RCP. Ebitongole ebyo ebina tebyalondebwamu okusooka kuzibiriza noga nti ronda y'ekyo byalondebwa n'obwegendereza. Bw'obitunuulira byonna ebitongole ebina bikwatira ddala ku muntu asembayo. Ono agambye nti mu kino balina okuzimba ekitebe kya yintaneti gaggadde okusobola okwongera amaanyi ko n'emisinde yintaneti kweddukira okwongereza ku bifo 2025 ebiriwo okwetooloola eggwanga lyonna. Ne yintaneti naye ebeera ne bibiro. Ebibiro lino ligiyamba okwongera lyeriwa amaanyi yintaneti okusaasaana mu kitundu.
fina tukozesa amazzi ekitongole kya National Water kigatuwa. Naye amazzi bwe gatuuka mu kitundu kisoboka okubeera nti tegasobola kutuuka mu kitundu ekimu olw'okuba nti amaanyi gaago matono gyoyita pressure. Kati ne yintanenti nayo bw'etyo eyinza okutuuka mu kitundu naye nga amaanyi matono okutuuka kusaasaana mu kitundu ekyo. Steven Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. N'olwekyo wateekwa okubeerawo ebibiro eryongera okukola ki? Okwongera amaanyi mu yintanenti esaasaane era efunibwe bulungi mu kitundu ekyo.